Outaro kurani roboni lo kongure ebuanga ya NRC ludamu ku weekend ya 17 na 12 omwezi ogujja ogwomunana mu district ya Hoima mu bukama bwe Bunyoro nga abafuzi batandise okwewandiisa okuzeeta bamu okwawukana konga bwe gwali omwaka ogwedde ng'emmotoka zaali Hoima ne Masindi ku mulundi guno abategesi abawomospoke bakozeemu enkyukakyuka nga zaakubeera Hoima woka ng'ezakafutuko zaakubeera mu kibangirizi kya hoteri ya Contage mu kibuga Hoima. Empaka zitongozeddwa leero gogo ng'abategesi basuubira okuvuganya okw'amaanyi engeri gye kiri nti eno eraundi eddirira esembayo. Wakati bw'otunuulira nti tusigazza obubonero 12 obw'okulwanira ku championship. So egenda kubeera mu okuvuganya okw'amaanyi n'okubala kyemmanyi n'okubala okungi wakati gyayinza okubala nti nkwatirira wano nyinza okumalako bwenti. Naye ndowooza egenda kubeera mu okuvuganya okw'amaanyi kubanga esalawo kinene nnyo ku championship. Nakikola nga erimu ebinnya bingi naye nagenze okuddayo okukyekera nga baagirimye tugamba nsuubira laale okuba ya speed era nkubiriza abadriva bonna okwegendereza ennyo walungi nnyo makubo malungi lwakuba nti gali tight olina okusogenderera ennyo olusomanya road book driver ogitegeere. Emmotoka zaakuyiribira mu bitundu omuli Bulindi, Kikwatamigo, Kinagozi, Buseruka ne Bugembe mu lugendo lwa kilomita 362 omugatte nga kuli Stacks Fitidis akyakulembedde ku bubonero 315, Ronald Ssebuguzi wakubiri ku bubonero 205 ate nga Duncan Mbiru ne Kukunra Njiti basibaganye ku bubonero 203.